Muli mutya abali ku channel yaffe eyitibwa LN256 mugende maaso n'ogyegattako kigenda kuba kirungi nnyo. Olunaku olwaleero njagadde mbalage ebyo ebibeera mu ppampa. Ppampa ezo mutera okwambaza abaana kati ppampa eyo ebyo ebibeera munda birungi nnyo okubiteeka ku kintu kyo ky'osimbye nga naddala ng'omusana mungi. Kati ng'ennaku zino omusana mungi, tugeze singa obeera olina omuti gwo gwe wasimbaawo nga omuti gukyali muto, mucungwa, mangada, obutiititi obwo ovakkedo nga bukyali buto naye ng'olaba omusana gususse ng'olowooza kayinza okukala, okola otya? Ofuna ppampa eyo ng'omaze ogikozesa ng'omaze ogikozesa bulungi nnyo. Ofuna ppampa eyo tugeze omwana agisuzeemu n'agifukamu bufuusi nga tagyonoonyeemu bubi. Tukozesa eyo ng'omwana afuseemu nfuke. Gireete gisumulule ebyo ebibeera munda biggyeemu biwe ku muti gwo ogwo gwe wasimba ng'obuti obwo bukyali wansi. Ebyo ebintu ebibeera mu ppampa munda birungi nnyo singa obadde olina omuti gwo oba akatiiko nga kakula n'obiggyamu bulungi nnyo munda n'obiyiwa ku kati ako wansi bulungi nnyo n'obyalirirawo bulungi. Kati akati ako buli w'okafukirira amazzi ago gajja kwekuumira mu ttaka bulungi nnyo n'onaamala ennaku 3 nga tozzeemu kufukirira, amazzi gajja kwekuumirayo wansi mu ttaka olw'ensonga ti ebintu ebyo ebibeera mu ppampa emaze okukozesebwa birungi nnyo, bikuuma omusana teguyingira nnyo wansi mu ttaka ate era n'amazzi agaliyo wansi tegakalira. Mukitegedde? Kati n'olwekyo funa ppampa nga omwana amaze ogikozesa bulungi nnyo, wagimusuzizzaamu oba yagisiibyemu naye nga tagyonoonyeemu bubi, just ebeere ya musulo gwokka nga yafuseemu nfuke. W'omala ogimuggyamu togisuula, gisune gisumulule ebyo ebibeera munda ebyo genda ng'obiyiwa ku muti ebbalibbali. Nze mbiyiye ku doodo, waliwo doodo oyo akula ng'awanvuwa, kati ogenda oyiwako obiteekako naddala mu biseera nga bya musana kisigala kirabika bulungi. Omusana ne weegwaka gutya amazzi gabeerayo mu ttaka, ebyo bikuumira nnyo amazzi wansi ku ekyo ky'obeera obitaddeko. Mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa LN256 mugende mu maaso n'ogyegattako kigenda kuba kirungi nnyo. Mubeere bulungi, mweraba.